Mwezi gwa Ramadhan Allah yaguwa enkizo mugwo nga buli mulimu okukolebwa mugwo omukkiriza empeerezi kubisaamu ku ezo zaafuna mu myezi emirala. Omusomesa Khalid Kimala okuva endagi lubugumu atulambulidde ku sodaka tujjaliya. Nabi sallallahu alaihi wasallama yatulaze emirimu mingi gye tuyinza okubeera nga tukola, okusoma ku Qur'an, okuleeta ku adhikar. Naye nabi sallallahu alaihi wasallama nabanga yatukubiriza egimu ku mirimu Allah subhanahu wataala mwayinza okuyisa Allah aberenga akkiriza Ramadhani yaffe, nga ne mujjo egimu gyaterabira kwe kubeera nga atukubiriza ekigambo swadakatul jariya, swaddaaka ekulukuta egasa community. Ustaz Khalid agamba nti guno gwe gumu ku mirimu emitono omwana adamu gy'asigaza ng'amaze okussa okw'enkomerero. Nabi sallallahu alaihi wasallama tufulange yatugamba idha mata al insan, muntu wabanga afudde inqatahu amaluhu, emirimu gye gyonna givaawo illa min thalatha, okujjako mirimu esatu egisigalawo. Naye nga mu jjo katukoneko ebiri gyokka, awalan waladun salih yad'u lahu, omwana omulongofu, omwana omulongofu yaluwa yasabira bakadde be ne swadakatul jariya, ebimu ebigasa omuddu nga Allah subhanahu wataala amuggyewo ye swaddaaka ekulukuta. Mu Ramadhani muno walibadde ofaayo nnyo okulaba nti obaako ekintu kyogasa ne community. Ku masjidi gy'owangaalira oguleyo mu musaalo gwonna, ogule Qur'an, osibulule abaddu ba Allah subhanahu wataala, kubanga swaddaaka eyo ekugasa, n'oluvannyuma lw'okufa kwe egenda kusigala ng'ekugasa. Allah subhanahu wataala agenda kubanga akujazaamu khaira. Ate bwobanga ogiwadde ab'oluganda ofunamu engeri bbiri. Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti swadakatun wasila, oba osaddaase ate oba oyunze n'oluganda. Yudaya Namyalo yakusakiddeku eno ku Rwawogedde TV1.